kisoka kubizino zaloni kubirira itufuna ekyo kulya kubembera sinungi wona wona yetusobola kutula waka wetusitulechi emigugu wetuje tutumugu tewali omukulu wonga kwe baboda bodo nokusitula omuntu omu wajiri batukube naye nga tukoze Vuguei me cuga vou vugar e vou colher mirimosi. Oh, me cuga tudo e vou colher mirimosi. Já que é do que vugo, vamos colar a vidi ou vou mu e acaba fumando o curia. Sphere very overstretched. A chisoka population já tudo com handling a mobosia. Abantu mitual a satu mumu nana. Naí a vasiri kaleva fobetuli na mukasera kano. Tevaso wala kutu kabuli wamu. Right now, abantu kati owa boda boda ateka ko muntu. Bwalengera wali omusiri kale naite mabega. Tuchizude nti ava boda boda kati bafunye na ba informers atekako akagugwe mabega na yitamu na informing abalala abatisa abantu ku simu ndi wante muita wote wali check point tugenze mu maso at least okurequesting aba UPDF okuva ku headquarters ngabo batuyamba ku rulinga tuli mu lockdown baje basobole okutuyamba okuyamba ko police especially with manpower tusobole okukontaininga disi akawuka kano akatulina akakolona such that tetatufuna new infection okujato kutusumbua. Embera si nungi ebusia. Atena abalwadde abali awaka nedwaliro lya ferie masafu je tutwala abali obubi ennyo nayo ejudde. So embera mbi nnyo fenga ba task force twasinkanye ne tukkiriziganya tugende bano ba LOC tuogere nabo aba LOC 3 aba LOC 1 tuogere nabo batuyambe ko kuteeka bino ebiragiro ebya president okubiteeka mu nkola ba LOC 1 babulira abantu baabwe so si kulinda police nti police yeyimiridde neyimiriza ekyo kye tuliko kati kye tugenda okukola